Olunaku lw'eggulo abamu ku bantu abasomerako e Makerere beetabye mu bikujjuko eby'okweza emyaka ekikumi. Ssettendekero wa Makerere gy'amaze ng'abangula abayizi mu masomo ag'enjawulo. Emikolo gino gyetabiddwako abantu abasaamusaamu omwabadde n'omukulembeze eggwanga n'abamu ku bakungu mu gavumenti abasomerako mu ssettendekero ono. Olwaleero abakozi mu ssettendekero ono n'abamu ku abo abataafunye mukisa kwetaba ku bikujjuko by'olunaku lw'eggulo bakedde kwetaba mu kusaba okw'enjawulo nga kuno kwekomekkereza ebikujjuko ebya Makerere okweza emyaka ekikumi. Okusaba kuno kukulembeddwamu omusumba atwala ekkanisa ya Miracle Center Cathedral Baga Robert Kayanja. Kayanja asinzidde mu kusaba kuno n'asaba ssettendekero wa Makerere okuteekawo ekifo eky'enjawulo abamu kubayitako mu ssettendekero ono nga balina batuuse mu ggwanga lino basobola okubuulirira abayizi n'okwetaba mu kusaba nga singa kino kikolebwa kiyinza n'okuyambako okukendeeza ku bikolwa eby'okwekalakaasa e Makerere. Webayinza n'okubeera nga bano abadde babasomesa yadde baavaamu naye nga tebasobola okukomawo ne bongera okubabangula nga bafunye ebizibu. Omuntu bw'afuna ekizibu addukirawa agenda waani? Naye bano b'omu magezi gaabwe bamanyi ebya counseling, bamanyi okuwa omuntu w'amagezi, bamanyi student afunye obuzibu bw'asobola okulu. Mu kifo ky'okugenda ne beekalakaasa abaako weegenda ne yeebuuza. Ono ategeezezza nti kyewuunyisa okulaba nga Uganda erina abantu abasoma era abakugusa ebintu eby'enjawulo kyokka ne batasobola kuyamba ggwanga lino okuvunuka ebimu ku bizibu ebiriwo. Buli muntu yenna ali mu Uganda awagire yunivasite yaffe kubanga erina ebintu bingi byekola, beetaaga research. Ebintu zino ebizibu bye tulina oba buwuka obuli emmere oba mitawaana oba bizibu oba ndwadde bano be Katonda beyawa amafuta ago. Akulira ssettendekero wa Makerere Dr. Ezra Suruma agambye nti okusaba kuno kubadde kwetaagisa oluvannyuma lw'okubanga ettendekero liyise mu kusomozebwa kungi okutuuka ku bijaguzo bino eby'emyaka ekikumi. Ffenna tubadde wano nga ba Makerere community, n'olwekyo tumusiima sima Bannayuganda mwena okuba naffe mu kujjukira emyaka kikumi eya Uganda. University yaffe eno tugyenyumiririzaamu nnyo, ezadde abantu bangi nnyo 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 abakulembeze oba abakyala be twawasa oba abaana be tuzadde. Emyaka kikumi si kintu kitono nnyo, naye ate ekikumi kituuse okuwera nga naffe tulina kye tulabako. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuuze.